Tusanyusa okulaba ssebo. Naate kusanyuka kinga bizibu byereere. Mbadde anti gye mbadde ne baŋŋamba owaayi munywanyi wo Kasaato ekintu kyamukoona. Kyamukoona katono afe. Sisimanyi talina kubalingamu okulaba. Naye mwebale kujja balala gyebakusuulira ku mwoyo. Mwebale nnyo kujja munnange. Mbadde no mpitiddeko obuyitizi. Abeko munywanyi wange naye mbadde ŋŋamba. Yes, ssebo. Munnange wagumbulizi kaaba nako kaawa munne. Tweyanziza nnyo munnange. Bw'ojje Mukama ajja kukuddizaawo. Ngulireyo okwo ku Kasafi. Kasafi? Tweyanziza nnyo tweyanzeeke. Namba 22 yino. Eno naye Mukama ngenda kuyingirayo ne Mukama nsaba nsangewo enjawulo. Mukama omulwadde mubanja 3 miliyoni Mukama buza kampuni bagenda kungoba ku mulimu Mukama. Namwesiga ne mama nti kamuwe ssente agenda kuzinziriza. Naye olumbe gye lwava Mukama malidde ddala emyezi 3 ng'ali ku kitanda ssente za kampuni bazeetaaga bagenda kuzijjawa. Mukama nkwegayiridde nyamba buyambi obutaase kuba kampuni bagenda kungoba genda kulyawa 3 miliyoni si matono. Mukama nyamba osuusa omulwadde ono addemu akole asasule ssente. Mukama nkwegayiridde ngenda naye byonna mbikulekedde. Nsabira abe bulungi. Kale nja kudda. Tweyanziza nnyo ssebo. Kale. Kale. Tusanyusa okulaba nnyo. Ndabye naye muganda wange aganye okutereera. Oxygen yamazeeko nnaku. Wiiki namba, wiiki namba nkubuulira. Wiiki namba. Tulabye ali Mukama weebale nnyo weebale ddala Mukama. Mukama kasita wazirisiza Kasaato ne mmanyi onzadde. Weebale Mukama wanzanyidde akantu nali nayagala ddaafe omusajja manja 60,000 mirambirira. Mukama nga nze 60,000 ngenda kugijjawa neneerumya nga nensibalira ebikomando nensulira ate ndi musalamala. Ah, ah, Mukama weebale nnyo n'akabadi ka oxygen bamutaddeko ebipiira ekitegeeza agenda kati nzanyirayo akalala aka Kasaato akutuka omulundi gwa afe ekiro kyafudde lumbeere. Gwo weebale nnyo Mukama mmanyi ogenda kinkolera. Mukama mmanyi onjagala nnyo mbikulekedde. Byonna byonna maama weebale nnyo kujja. Wanaabasuuse. Maama weebale nnyo weebalire ddala mwebale kuba nakisa. Omuyita otya mukwano gwo? Bambi weebale kuba nakisa mukyala mulungi bwotyo tweyanziza nnyo Mukama kulembere Mukama akugoberere yonna Mukama ojja akuddizeewo. Oh. Kuwulira Mukama weebale Mukama kyonkoledde weebale kulwaza muto wange olwo weebale kumulwaliza ddala era Mukama kyenkusaba mulwaze naye tomutta Mukama mulwaze abeere awo nga tawona tafa tawona tafa. Mukama ndi musanyufu nnyo kubanga wanzijja mu kyalo nga simanyi kyondeetedde makula zeenu kati guno gwafuuka mulimu lulinga okufuna ebibi naye kati ninga yafuna omulimu. Mukama ndi musanyufu nnyo olwa ssente zennyina era kyensaba Mukama essanyu lyennyina Mukama. Ah, Mukama, watch this, what you gonna do.